Abatuuze okuva ku byalo okuli Katoogo, St Francis, Bugalani, Kosa ne Kamalimali mu muluka gw'e Bwayiise 3 be batuuzizza olukiiko olw'amangu olwetabiddwamu ne poliisi y'e Kawempe n'abakulembeze mu kitundu nga balumiriza mutuuze munnaabwe Muhayuddin Katenda amanyiddwa nga Mutabbuliiki okwekobana ne famire ye yonna okukola ebikolobero ku kyalo omuli n'obubbi. Famire ebeeramu ati abaana musanvu nga bonna babbi ne tubatunuulira butunuulizi. Abatuuze balumiriza famire ya Katenda okukola ebikolobero omuli obubbi n'okuteega abantu ne babakuba mu kiro. Waliwo omwana yabba embaata yange, bwabba embaata yange ne ŋŋenda ne nnoonya embaata yange ne ngisanga ewaabwe. Abaana bantabukira, abaana bato bwe bati. Amazima ga Katonda nga ntya Katonda ali mu ggulu, banzigirayo ejjambiya. Ne bakuba n'abaana abava ku ssomero, omwana n'akuba omwana ng'ava ku ssomero n'amugamba gwe ddoogo mpa ensawo. Ensonga za famire eno abatuuze balumiriza nti baazitwalako ku poliisi wabula nga nayo yeefudde nampulira zibi nga kwe kusalawo ensonga bazikwate mu ngeri yaabwe. Kubanga buli w'otwala omusibe ku poliisi bakugamba lekawo essente oba muleeterenga emmere gy'anaalyanga ate nga wali ku sitesheni muba mufumbye emmere nnyingi nnyo. Bano bawandiise ekiwandiiko kye bakkaanyizzaako nga batuuze ekigoba famire eno ku kyalo era ne bakisoma mu maaso ga poliisi. Okuviira ddala ku mwana ayavula mubbi, genda mu nnyumba maama mubbi, taata yakateebwa naye mubbi. Kaakati bwe tusabira nga bannabwayise ey'okusatu mu bwangu obw'ekitalo ennyo mutuyambe ku famire eyo. Katenda abadde agezaako okwetonda abatuuze ne bamwambalira nga baagadde n'okumugajambula era poliisi yemutaasizza. Mugobeddwa ku kyalo kino mu butongole. Poliisi tugisaba egende ne famire yonna. Abaana batugenda batimba buli wamu, bwe tubatimba buli wamu ne taata waabwe mumuwulidde naye mubbi ne mukyala we bagende ne bakamwana nabo bagende, bwe tubakwatira muno ekinaagwawo tebatubuuza. Poliisi ebyokugoba Katenda tekkiriziganyiza nabyo era esabye abakulembeze n'abatuuze abalondemu bagendeyo basobole okwongera okugaaya mu nsonga zino. Nsaba buli chairperson LC1 b'omu bitundu muno ne ba defense n'abalala abaagala kuyambako eggwanga mujje enkya. Wetuviiriddeyo nga Katenda akumirwa ku poliisi okusobola okumutaasa ku batuuze ababadde abakaawu.